omuntu omwa afiride ona balaba biri ne bagenda ebisage bya manyinga tasula utasibo yale ku mwa manyinga gako bye ebyalo bisatu ne gunona mayumba gabe ne bisoro wa mone mere soko la bebula ngiki zonna nisa igugu no kuliko ko ndiyo ne taba mabati Nje mbate kamera yenge nyuma gize kukuku kati ya bifaranga ne bigwa ne bigwa wansi ekivudo ninga baba banange kiri ekambe nacherongeza sikirungi eramba ne lya mwana nkubire simu nanga mama mwangu weko afude jinja limukubye limukubye wa mutwe ngabola olusozi lwenzoli ngaluli mubanga ngabona olulaba nalo namanja bigabalde Aba injega nukasimu wa company ya Spenko ni Stone Drillers. Sangi weka kiri ngele kumuli mungu kola. Olugudore hoi maa. Biyaru balo tibiyo kusiza kuliko. Nakierongo osa kamuni na musuja. Nga watuze kwewe natekeza ntipako oye. Yoko wali saka kanya mbele no. Tatusiga dize kamere. Abantu mafeba kuitwa. Nebisoro. Atusiza kusimu. Emele yono amasari. Batuyambe. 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 Samanja abantu besomero bonna bonna abana ne bajja ne basena amazi bagatwalira abana baffe kunywa fetukewala tetujja kuganywa tetuseneyo ku midumu ne kubowa ho naye abana basena busenyi batwala banywa bagamba banywa n'amabisi abatuze kubyala ebyo mu kisira kino bali mu nnaku eyita ezenga tulambuza ebintu ebyonoonese nga tebali nabo bagenda kwebaka ekiro kya leero olw'amayumba gaabwe okulekebwa kudimwa kino kisooka okuba mu kiro eziwera mu 10 plus Bino lili choice za nakitegera ndozo bali linga mu kilo bitano. Enimiro yo nayo nayo na mujira bayo nayo na sese buse yo nayo ne wedde wo. Government ene tulisa. Amanya ganya de bluwa iranga nanga mpa kubo. Gasigade ngane motoka tezina wa kuyita. Abo tizibagezeza kukanda gole chikola kino. Yoka police ka kino yabali mesa mwetegeleza anti ensonga za biza kole wako. Abamu ku batuze basibye kamu ya Spenko ne baliriye byonna ebyonoonese ate basigulire mu kitundu kyabwe amayinja gagudde wano ne waffe goonoonya ebintu byonna twekubiddwaŋŋola nga ebyo biganye bajja abakulu abo bajje balambula amalimiro gaffe mu butuufu mujje mulabe kye tutuuseeko munakyerongoosa bakwate abantu babasasule omulundi gumu omuntu ave mu bookisi eno nga takyasobola kudda nti nonawe emmere Meya w'ekibuga kye Kakiri Muhammad Kiseka abatuuze bamuchomedi nga bagamba Town Council yawakapuna okusukusima amayinja ndesise kumanya banyirivo webalina mulimu ogwo Kiseka abeetondedde n'abategeeza nnyo kyakolebwa b'ekitongole kya NEMA ekyabakkiriza okusima amayinja Poliisi yatereka ebikuba amayinja tugiragidde teddamu kufulumya ki era n'essaawa zino tugenda kubalagira tuteekeke kufulwa endala tewali kuddamu kuba jjinja abaduka ya kampuni ya Spenko ni basi z'okutulakanyuma namuli waffe bwagezi kubabuuza ku baluti ezikubiddwa kizawire yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV Amanja gabi kuba wano